Olwaleero President Yoweri Kaguta Museveni akanze kukuuta kalevu ku ttaka ng'asaba ababaka baleme kusimbira kulimbalirira ya mwaka guno nga byonna kumala bya mbulago ng'akoowoola omusibe abombye. Ababaka bakaladde nti beppo ng'ennyindo y'enkoko ky'ekyenyi embalirira tebajja kugiyisa okutuusa ng'ensimbi z'ebyobulamu zongeddwako obuwumbi 2,600. Ensonga ezisinga ezizze zifuuka ensonga mu Paalamenti nga teziri mu kwagala na bweteefuteefu bwa pulezidenti ng'ayita ababaka b'ekibiina kye ng'abalambika mu kkubo ly'ayagala era ng'olwo kuba kumenya mu jjenje kkalu anti be basinga obungi mu Paalamenti naye leero luno ku eno ababaka ebya yessebo babyeyambudde. Ebibadde mu kokasi pulezidenti ye alinga alinaffe naye ate atugamba okuyisa kino kijja kulaga bubi naffe tugamba. Sisobola kulaba eddwaliro lye wange eddi, for example, nga munyonyi ewaffe waliwo eddwaliro baalizimba naye kati obuwundo bwe bukoze ki bwe bulibeeramu. Kati oŋŋambe nzize wano mpise bajeti ng'abantu bange si balamu nja kuba nfunirawa. Y'omu ayabadde agaana ngwa sente zino tetuzitwalayo naye ffe ekirungi tufunye kye tubadde twagala. Gavumenti ekkiriziza nti erina sente egenda kuziteekako mu bajeti eno ereetako rigenda tutanaba kuyisa bajeti na kurijenda tujisizeko nga providing that 39.2 billion. Ensonga eno efuuse namutaazo pulezidenti n'amubunya obufoofufo mu nnaku bbiri eziyise yasisinkana ababaka ba NRM mu maka g'obwa pulezidenti Entebbe era ku nsonga y'emu kyokka ng'awalawala nswa ku lwazi era mbu yeekandagga n'abalekawo be yali ayise ewuwe ku nsonga eno. Ku nsonga y'emu eno era Paalamenti mu kuwatanya yayita Minisita omubeezi ow'ebyensimbi Matia Kasaija akakiiko k'ebyembalirira ne kamusaba minisitule ye eyise obuwumbi bwa siringi obulala 39 zidde eri ettabi ery'ebyobulamu. Era ne tukkiriziganya nti sente ezo bajja kuzizuula kati tubawadde ekiseera okutuuka ku Tuesday batulage ogwawe banaazijja kuba bagenda kukyusaamu balabe nti bwe bazijja tewajja kunyiga nkola ya gavumenti. Baba baka kakiiko k'ebyobulamu kati batandise kuyaga bannaabwe basekimunga nkuyege embalirira teyisibwa okutuusa ng'ettabi ly'ebyobulamu lyongeddwa ku nsimbi. The people who matter, especially the Minister of Finance officials, want to put this money in areas where they also benefit. Ebyo nga bikyali bityo omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca Kadaga yeeganye ebibadde byogerwa nti pulezidenti yamuyita gye buvuddeko n'amukunya ku ngeri Paalamenti gy'ekuttemu ensonga y'okkakasa embalirira y'omwaka guno. Olukungaana luno olwogerwako lulabwanga kufutyanka Paalamenti. Ani yagamba nti tetulina kukolagana na pulezidenti? Ekyokumpita tekibatiisa. Pulezidenti yogera emirundi mingi nnyo lwakuba siranga tuwali kuva kugenda ne pulezidenti. Saagala mulowooze nti omulimu gwaffe kulwana buli kiseera. Mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi guno ebyobulamu byafuna ettundutundu lya buwumbi 859 obwa siringi era ababaka buno babuyita bukunkumuka ku keeke y'eggwanga so nga mu ndagaano ya Abuja Uganda yakkiriza okuwanga ebyobulamu ettundutundu eryegasa mu mbalirira era ebitundu 15 ku buli 10 bye byakkaanyizibwako. Bushra Namirimu, Bahati Remi, NBS Television, Paalamenti.